Yes, Omunnyo Ku TV tukulisaya mukumulamu kutukyagenda maaso program Omunnyo Ku Makya tutunulidde ebintu bingi olunaku olwaleero luli bize mu bitundu eby'eggwanga ebyenjawulo abaana bagenda kuba baddayo leero official opening abamu bazzeeyo sabbiiti eno amasomero agamu gali gatandise okutesitinga galabe bayinza kuyingira batya bayinza kweteekateeka batya naye nga leero officially kwe kuggulawo okw'amasomero oba olusoma olwokubiri amasomero agamu gagenda kukubirira nga malize ebyasigalira ttaamu eyasooka kubanga bali babuzayo weeks nga 2-3 okufundikira galemedde kugagala fees eza ttaamu eyasooka okumalayo naffe soko jewo omuntu tulabike nga tugenda ku nsonga nyingi twagala okutunulira na kulwaliro omuntu wangono ye Dr. Sam nayamba akukolera ekyokunywa ekya Mukama nayamba kigula nusu 10 lwoka olwa Uganda ogenda kisanga ku dduuka lyonna erikuli okumpi oba supermarket yonna ekuliranye nga kakati ku kyokunywa kya Mukama nayamba yayirizaako ekipya ekitunda ekiri katale ekiri ku buli mumwa gwa munna Uganda kakati ate ye headmaster naye ojja musanga ku dduuka erikuli okumpi oba supermarket nga naye agula nusu 10 lwoka olwa Uganda. Ebyokunywa bya Dr. Sam biyambako omubiri gwo okubanga gufuna amaanyi okwerwanako. Walaba President wa America juzi nga yeewaana nti ye alina hard immunity. Kitegeeza nti omubiri gwe aguliise ebyo bye guteekeddwa okufuna. President Yoweri Kaguta Museveni bulijjo muwulira ng'agamba nti ebyo ebyokulwala awulira ngero alya ebyo ebiyamba omubiri gwe. So kakati gwe tosobola kubifuna byonna n'obikuŋŋaanya n'osobola okubanga obiri oba oliawo. Naye Dr. Sam yabikwata n'abikuteera mu kacupa akamukama n'ayamba saako n'akacupa aka headmaster ku nusu 10 lwokka ebirungo ebyo ojja kubanga bw'otyo obifuna omubiri gwo nagwo gusobola okubanga gw'amaanyi. N'olwekyo ebyokunywa ebyo ebibiri binywe kubanga byakakasibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo ki UNBS mu ggwanga lyattu Uganda. Bw'oba olina kye weebuuza kyonna ku Dr. Sam n'ayamba ngenda kuwa ennamba ze obeere ng'omukubira ekibuuzo kyo kiyiseewo oba ow'okuwabula. Sina kindi oyinza okubanga oyagala babeere nga bamukuwaawo mu bungi osobole okubanga ate naawe mu kitundu ky'ogenda mu maaso n'okubanga okola otya ng'omuguza abalala. Ojja kumufuna ku 0780 17 4 16 ya MTN. Endala ya Airtel eri 0757 56 00 47. Mwana waffe wa wano ate gavumenti bulijjo ekubiriza bannayuganda okuwagira ebintu bya bannayuganda mu nkola eya Buy Uganda Build Uganda. Buli lwonyo ekyokunywa kya Mukama n'ayamba oliko munnayuganda gwowa omulimu. Ku lunaku lwa Independence Night mwalaba abakozi abali bakuŋŋaanyiziddwa abakola mu kampani ya Mukama n'ayamba nga bagenda mu maaso n'okubanga bwe batyo beebaza omutonzi olw'ebyo bye batuuseeko. Kitegeeza nti olina akamwenyumwenyu kossa ku matama g'omuntu buli lwonywa ekyokunywa kya headmaster n'ekya Mukama n'ayamba. Kale katugende maaso kunulira ensonga zaffe ndozo tugende buterevu mulamwa akadde kagenze tujja kulaba kati agewe tujja tunulira nako olw'enkya naye ng'ebidiyo ebikulu bya Donald Trump era byakaluka America ebivuddeyo biraze nti ne mutabani w'emyaka 14 yakwatibwa coronavirus wadde yamuwona mu mangu. Tutunulire enteekateeka ey'okuggulawo amasomero olunaku olwaleero amasomero gaggulawo mu butongole naye nga waliwo era gavumenti eyongere neetaawuluzaamuko egambye amasomero gonna aganaatuukiriza waakiri ebitundu 6 ku 10 gateekeddwa okuba nga gaggulawo. Kyebasimbyeko essira kye kya meters 2 abaana gye basula ne gye bagenda okuba nga basomera kasitooka ka centimeters 2 osobola okuba nga oziwa mu mabanga ago abaana gye bagenda okusuzibwa n'abaana gye bagenda okuba nga basomera. Gavumenti egambye amasomero ago gagende maaso gaggulewo. Ndamuko katono nyini essomero ye bw'akakasa nti wano waliwo mita 2 si alina okukakasa inspection team erina okujja nekakasa nti meters z'otaddewo ziri 2 naye kakati awo bwe banaabagenza ate waliwo okusika omugu okukyaliwo mu masomero gano naye tugendere Robert Mutebi tudiscussing mpolampo. Robert Mutebi tulengera oli saidi zaawo olubiri tubulire enteekateeka ya lubiri bo bateesise batya okutandika olunaku olwaleero kuggulawo candidate classes ziggulawo olwaleero kiri kitya woolyawo ssebo? Balamusizza nnyo nnyini ddala abali mu studio nammwe abeekuumira ku Sort TV. Olunaku mulindwa lwe luno eggulo twabaddemu unveiled experience nga tubala essaawa nga 18 essaawa ze twabaze zaatuuse dda ziiseemu essaawa endala namba
olunaku president yagamba nti abayizi abali mu bibiina ebyakamalirizo mu primary paka ku university batandika leero okulabika nti bakola enteekateeka ezigenda okulabika nti zibasiibula mu bibiina bino. Tugenda kubanga tutalaga amasomero ag'enjawulo naye bagamba nti omuliraano gwokya bbiri nga mwagalana tutandikidde wano Kinyana Mpindi ne Salt Media ku Lubiri Secondary School. Era bw'otunula olaba akapande ka Salt Media awo kyekitebe ekyaffe era tuzeeko wano mu baliraanwa tulabe bo betegese batya. Kitegeeza nti wano wetuze tugenda kubalaga butya A-level bwe yetegese na butya O-level bwe betegese. Abaana bamu nga mulaba bakyali mu nguudo, abalala tebannaba kwagala ndowooza kutuuka, asimanyi oba bisaanyizo bye batalina byebakirizisa kulayika nti batuuka wano. Ekyo tujja kubanga ate nakyo otukimanya biki bye beetaaga. Bamu baabano bajjidde ku bodaboda nga bwe twabagambye nti bodaboda zigenda kuddamu okulayika nti zikola. How safe are these students? Kyekibuuzo kyoyinza okulayika nti weebuuza mu kiseera kino, naye safety yaabwe ate nze sisobola gikugamba nti yeeno oba yeeno. Tuli mu mbeera kati eyitibwa eya new normal. Abaana bano baava wano nga tebambadde bwe batyo, naye kakati omulaba agenza okujja ku ssomero okuddamu okusoma nga masiki yemu ku requirement gyalina okubeera nayo. Omulaba kati alina ne kasanitizer ke akakagenda maaso n'okulayika nti asanitizinga akaje mu nsawo ye, era nga bw'omulaba yeeyo gye bayita new normal, bwe bulamu obupya ate bwe tutandise okulayika nti tubeeramu. Bino byonna bwe baaviira wano nga tebiriiwo nga bolaba temperature gun eyo tebagirekaawo. Na bano abasajja abambadde bwe bati tebabalekaawo, sanitizer tebazirekawo. Kakati bwe bulamu obupya bwe bazze okulayika nti basisinkana osaawa zino. N'abazadde n'abaleeta abaana mu bisulo nga bwe tubalaba balina okubalika nti babasanitizinga buli kimu kirina okulayika nti ate kigenda nga bwe kirina okulayika nti kigenda. Balina okubakebera okulaba nti temperature eri wansi kwegamba buli kimu nga ministry bwe yakisaba kirina okulayika nti kiteekebwa mu nkola. Omunnyo ku makya tusazeewo olwaleero tu dedicating ku bayizi abadda mu masomero nga bwe mugenda mu maaso n'okulaba. Simanyi biki bye beetaaga kubanga obwedda ndaba waata abayizi abazzibwayo ewaka, ekyo nja kubanga nkitegeera. Naye bwe ntunula wano clearance form for term 2 babateereddewo bye balina okulabika nti bajja nabo balina okufuna clearance form. Kakati clearance form eno erina balina okubeera nga balina bank slips, ekitegeeza akasente balina okuba nga bakasasudde. Bwe ntunula wano balina okujja ne registration bank slip nga baregistaringa okutuula ebibuuzo okusinziira ku requirement gyendaba wano. Ate ekirala 5 litre of liquid soap and 1 litre of sanitizer ojik. Okiraba nakyo kati kyetaago kwebyo ebyetaago ebyavawo nga tebaleeta. Mulina okubeera ne 5 litre eya liquid soap era ne 1 litre eya sanitizer oba jiki. Balina okubeera ne 2 sets of COVID-19 revision work. 2 sets of COVID-19 revision work eyo ndowooza bagenda gigula wano, ekyo simanyi. Balina okubeera ne biodata for new student. Biodata yo olina okuba nga ogirina yonna. Biodata eyo simanyi oba olina kugenda mu ddwaliro oba olina kugenda ne bakuwa biodata yonna eyiyo nga bw'ofaanana, obulamu bwo bwonna nga bwe buli. Ate ne 2 school face masks. Kakati zeezo school face masks kati nakyo kyetaago. Va ku masiki zino ze bajja nazo olina okubeera n'ez'essomero nga za ssomero. Ninayo amasomero ge nawulidde masiki zitunda 22,000 ate nga ne sanitizer bamu bakifudde kyetaago, naye nga baagala naye bamutundire ku masomero agamu eritali lino. Ekyo nakyo kigenda kubeera mu masomero mangi, eyinza okuba nga bizinensi egenda kuba nga ekwajja, era abazadde mulina bubeezi kwenyweza. Kakati nga bwolaba wano abasirikale n'abakuuma wano ku geeti balina ka temperature gun kaako kalabye. Oli alina temperature gun ogirabye, alina ne sanitizer ate ayambadde ne mask eyo. So kati kyekyetaago mbagambye nti tuli mu kibayita new normal, embeera gye tulina kakati okumanyiira, embeera gye tulina ffenna okulaba nti tugitambuliramu. Nga bwe nkutegeezeza Wamala ne Fedi Nabwira bali mu studio nti we twaviira wano nga bino tebiriiwo. Tugenza okukomawo oluvannyuma lw'emyezi egyo gyonna okuva nga 18 Maachi paka kati nga weebiri. Kakati kye tutamanyi ki ekyetaagisa okulayika nti oli ajja nakyo atakirina ate ndaba bamuzaayo. Kirabika olina okulabika nti
ojja wano nga ofunye ebyetaago byonna school fees eza second term ng'ozisasudde amasomero agasinga ate first term yo basazeewo bagireke abazadde babalekemu ate batandikire mu mbeera empya andowooza essomero banaaba bateredde abajja kubanga bagaba oba oliawo bajja kubanga babagabira masks ez'essomero kakati abano ababadde bazze buli omu bamugambye akomewo wano ndowooza aleete ebyo bye yasabibwa nga bwe tulaba emabega wano embeera bwetyo bweyimiridde tuli ku Lubiri Secondary School we tutandikidde olunaku olwaleero abo boolaba ba A6 aba bali mu mpale empanvu ba A6 naye buli mwana omulaba alina akadomola atambula n'akadomola buli mwana gavumenti kyejja otusonyiwamu kijja kuba kimu ekya social distance mu baana kyo tekijja kusoboka wonna wooyita olabira ddala nga ekya social distance kyo tekijja okusoboka naye nga olaba ate buli kimu wano akigenda mu maaso n'okulabika nti ate kikolebwa ate nga kikolebwa mu ebyo ebyalagirwa nga bwe tugenda maaso n'okubalaga abalabi baffe abeekuumira ku Salt TV embeera bwetyo bweri ababa tebazze na liquid soap wano bamutunda omutwalo mulamba ababa tebazze na liquid soap wano ku entrance y'essomero bwe bamugulira kubanga nakyo kyetaago kye baataddewo olunaku olwaleero ng'abayizi oba oliawo abatandika emisomo gyabwe egisembayo aba S6 ne S4 mu masomero gonna tuli mu secondary school awe tugenda maaso n'okubalagira butya ate embeera bwekedde wano tetumanyi ntuula bwegenda kubeera ate tumanyi bibiina bye bagazeetinze ate nabyo bwe biri naye nga ko mu kuyingira ekitonotono kye tusobola okubalaga kyekyo abalabi baffe aba also TV abatazze na byetaago biri ate baba tebakkirizibwa kulabika nti bayingira wano ebisingawo atujja kubanga tubimanya nekino kyekifaananyi ekyawano ku entrance ekifaananyi eky'omonda atujja kutambula mpolampola nga tuvuddeyo ate nakyo tujja kibalaga entuula egenda kubeera etya nga abaana batandise okutuula mu bibiina byabwe Muhammad Wamala ne Fedi Nabwere mu kiseera kino mugira munzikiriza mbazze obuzindaalo ngubaddize neyongereyoko ate endagibwe butya abayizi bwe bagenda okubanga batuula sitting arrangement eri etya kubanga nayo balina meters ezalagiddwa ate okugobererwa kigenda kubeera kitya kaneyongereyo mwekambaddiza omuzindaalo ekifaananyi ja kibalaga ati tulinze okulabika nti otuwa enteekateeka ey'entuula mita 2 zigenda kubeera zitya kubanga minisita yagambye nti kasambeera nga asobola okuobservinga meters 2 abaana gye basula ne gye basomera bagambye nti bagonzagonzezzaamukko ku bukwakkulizo amasomero ga ddembe okugenda maaso okuggulawo fedde waliwo okusukamu okukyaliwo eri amasomero agamu agataafunye inspection tebalina certificate of compliance certificate yo bagambye essomero lirina okuggulawo lirina okubanga liweddwa certificate of compliance ekakasa nti batuukiriza ebiragiro byonna ebinakuuma abaana n'okukebera kwonna n'abamu bagamba nti balinze abakungu okujja obbakebera tebazzeeyo abakungu bwe batalabise abakungu tebalabise inspection team egenze maaso ng'ekebera mu bitundu ebyenjawulo ng'amasomero gagamba go gatuukiriza byonna gakole gatya tebalina certificate bakkiriza kuggulawo naye batuukiriza byonna nanti kaakati awo contradiction eriwo omuzadde yagenda kwata mwana muleeta ku ssomero tiimu teyatuuseyo ku inspectinga ssomero naye ate bo abazadde bagenda kutwala abaana kubanga kye tuba tumanya nti buli ssomero lyonna eribadde lirina candidate classes kuba waliwo amasomero agamu agarunning okuva ku kibiina ekisooka oba oliawo okutuuka ku P6 n'abaana abakoma ku P6 abaana baba P7 balina gye babatwala oba oliawo gye babasindika nga bamaliriza wano kati kitegeeza nti buli ayina omwana mu candidate class ye agenda musitula mutwala ku ssomero kitegeeza nti amasomero gano gagenda kkakibwa okuggulawo anti kakati obuzibu obuliwo nti gwe nga gwe oyinza okukakasa nti byonna obikoze era obituukiriza era go gabaga nti with or without a certificate of compliance tugenda kuggulawo kubanga tukakasa nti buli kimu tukituukiriza tukitaddewo naye kakati ate bwe banajja ne batakakasa bwe balijja oluvanyuma kubanga bagamba nti bajjeyo once wala bajjeyo twice ne bakeberako ku wali mu kusooka emabega tebakomawo kudda kukakasa kubanga bwe basooka okujja baga kola kino tereza kino ne babiteekawo anti wano mu Uganda sigamba nti ababeera mu lubaga abaana babo bonna basomera mu lubaga kuba mwakafaananyi ng'omwana ava wano agenda crossing agende mu district endala gy'asomera omwana ono ali mu Kisulo osanga omuzadde amusindise yekka ne transport amutwala genda ku ssomero kati asange ng'essomero liggale naye nga munda mulimu headmaster n'abasomesa abatonotono bwe muddeyo ffe tebatuwadde certificate
bagenda kuggulawo kubutali bugenderevu olwa pressure eva ku baana jjukira n'omwana naye abadde waka all this long muli munda awulira nti ayagala kuyingira ayayaana okusoma ate jjukira nti ebiro bye tulimu kati by the way kino kankyogere nga sinnakyerabira abazadde sente tuzinoonyezza zivudde wala ezizizaayo abaana mu masomero naye ate kikulu nnyo okwegendereza entanda tugiyita ntanda gye tusibirira abaana bano nga bagenda ku ssomero omwana omutuuze omugambe nti akasente kange kavudde wala nkusalako matu bw'onaakola kino na kino totawaananga kudda wakanga okoze kino na kino olaba ebigambo ebyo biri threatening kati omwana akubamu akafaananyi atuse ku geeti omuzadde yalese waka awanda muliro todda wano kubanga emize gy'abavubuka mugimanyi muli bavubuka tuli bavubuka abavubuka tulina engeri gye tukaluubirizaamu abazadde era abazadde ekyokulwanyisa abaana ekyo nga muli mu holiday gwako ddi ogende ku ssomero nkuwone so kakati otuuke eyo omwana ajjukira ebigambo omuzadde bye yamugambye either omwana ono bw'aba wabuwala agenda kuweta agenda wa boyfriend ebintu bitereeremuko bw'anaawulira nti essomero baliguddewo naye asobola okukola ki okuddayo naye ng'abasinga obungi tebagenda kudda mu bazadde baabwe so kakati ndowooza ensonga eno kikeerezi okugamba nti batuule boogereganye ne ministry y'ebyenjigiriza kikeerezi kubanga bo abaana batandise lunaku lwaleero kyetuba tumanya nti amasomero go gagenda kuggulawo oba gaagala oba tegaagala pressure eva mu bazadde bw'ogattako pressure eva mu baana ate bw'ogattako kuba nti n'abantu bano amasomero ennaku zineno gagendereddwamu kukola kasente kyovola bagamba nti bank slip wakireetako ekitundu tunaabanja ate ezeeritaamu tozeerabira so kakati akasente ko keetaagisa amasomero nago gali mu kunoonya sente okiliyaringa amabanja gali amakadde kati omugamba nti taggulawo nga waliwo kompiti tagguddewo awo oba osaaga kakati ensonga endala ereeseera akagulumbo ensonga y'abasomesa amasomero agasinga ge twasobodde okulambulako gagamba nti abasomesa balina abatono agamu kye gakoze gagambye nti omusomesa atalina mmotoka eri private tojja nga ntambula yo yes emotoka ey'obwannannyini nga tolina atambula egenda kukuleeta kusomesa baana babasazeeko ebyo biri masomero ga bwannannyini yes babagambye bw'oba tolina private car esobola kukuleeta ng'ogenda kujja bodaboda ogenda kugira mu taxi bakugambye tojja oba tosobola kusula ku ssomero kubanga kati abo bakuwadde options bbiri either okusula ku ssomero oba okujja mu motoka bagenda kusula ku ssomero kati nze ndi mukyala mufumbo nzija n'omwami wange n'abaana kakati challenge eriwaawo naye kakati londako ky'oyagala oba mulimu oba amaze emyezi 7 tafuna musaala bwe mba ngenda kutambulira mu mmotoka yange ey'obwannannyini osanga neetaaga amafuta ga mitwalo 5 oba oli awo okujja n'okuddayo bajaga kuwa boda amasomero essomero bagenda kuwa ku transport essomero bwe liba ligenda facilitate kubanga era ne wali bobadde ogenda kati bakozesa school vans and buses housing kubanga emmotoka tubadde tuziraba okwo ku kkubo nga ziriko amannya g'amasomero nga zisaabaza abantu kakati n'ezo bannyini masomero bagenda zijjayo zijja eno zisaabaza abasomesa n'abaana zo zibadde tezikola zibadde tezeewuuba mu bantu ba bulijjo omanya binene tuleme kunyigiriza ate sayidi kakati tunule munaawo okirabe nti bagambye either purely boarding oba purely day toteekeddwa kukola bibiri kolako kimu you either day eri amasomero getumanyi ga Mengo tis purely day mukulu w'amala olunaku lw'eggulo waliwo amasomero ge twalabye mu mawulire gaffe amasomero ga gavumenti agamu agabaddemu omanyi wali eri waliwo kye nakubuuziza n'okidojinga oba kyabadde intentional simanyi maama bw'agamba abaana nti bwe zikoona ssaawa ezo sulawooli ng'olunaku lw'eggulo Mutebi be yatulaze sobayo bwe basuze ewandegeya Mutebi ojja tutangazaamu kati maama wagamba nti bayisaawa 3 mwenna mbaagala mu nju ate n'avaayo n'olaba ng'agamba gundi akomyewo 5 kitundu gundi kati ayingira ne mukaaga nga maama tanyega wabaawo ekitali kituufu either maama ayinza okulaba nga ye kennyini naye atandise okusiiwuka empisa nga muli eri munda awulira takyalina authority takyalina moral authority yegamba ku baana nti kola kino lwakuba naye kimulumiriza ng'omuntu kubanga mitima gyaffe mubaamu amazima oba justice kakati gavumenti ekintu kineno kiri mu mutima mulungi kiri genuine okola kutya either beera boarding
oba beera wadde lwakutangira naye kakati tulina amasomero ga gavumenti ameka aga boarding kubanga era etugamba nti betutagenda kusobola kusasulira eno masomero g'obwannannyini tubakwate tubayiwewa tubateeke mu ga gavumenti tambula mu kitundu ky'ennakawe waffe onoonye esomero ey'abasomesa abo batasobola kutambulira mu motoka zaabwe bataddeyo alternative nti authorities ez'enjawulo oba city council tugeze nga mu Kampala oba local government ez'enjawulo masomero ag'enjawulo bayinza okuteekawo entegeke ya bus oba van public transport egenda okutambuza abasomesa kuba jula president was clear yasooka n'agamba nti tajja kukkiriza baana n'abazadde kutambulira n'abasomesa kutambulira mu ntambula ya lukale naye gye bavuddeko yagamba nti it is okay kasitabeera nga entambula ey'olukale eno esobola okuobservinga operating procedures abaana basobola okutambulira mu ntambula eyo n'abasomesa basobola okutambulira omwo n'abazadde nga bakomyawo abaana bano basobola okubatambulizaamu kakati ate kyagenda okujja nga ate eno directive emaze okujja nti purely boarding purely day kitegeeza nti akisoboka amasomero gano sigala nga gakyatambula emirundi ebiri abadde ne boarding singa kyali kitunuliddwa wali mu kusooka kubanga era tukigeraageranye ku kyaliwo ku ntandikwa nti abakozi abali mu makolero ag'enjawulo bwe babeera basobola okubasuza basule naye nga si bineno bya fuluma yingira kati ekitegeeza nti gavumenti oluvanyuma lw'okutwala akabanga observation yaayo yali nti maybe covid-19 asobola okutangirwa omuntu n'asula ewuwe singa abagoberedde kino na kino nga tujjeeko ekyokuba nti kafyu yali atandika ssaawa mekeemu nga tujjeeko ekyo nti obudde bujja bakwatirawa mu kkubo n'ekyo indirectly kyali kiyambako obutasaasaanya nti singa baba bagenda okutracinga mu communities ez'enjawulo okufuna abalina covid so kakati abantu baffe bano abaana baffe bano abaana betugamba nti oba abasomesa bebateekako akakwakulizo nti beera n'entambula eyiyo bebasomesa mu bulamu obwa bulijjo babadde batambulira mu taxi bebasomesa babadde bayiyiza mu butale and by the way amasomero gateekwa kirowoozaako abasomesa bwe muba mubadde mubalabira mu kifaananyi kiri kye babaddengamu ekyokujja okufukamira mu ofiisi zammwe munange empolaayo munange ate njagalayo ka advance njagalayo kaaki kakati bakyuse tubalabye mu lockdown nga bakola emirimu nga buli lunaku oli akwata emitwalo gye 3, 5, 10 bwe munaakalubiriza abasomesa bano bagenda kubaddukako jjukira nti bano ba candidates be reportinze sofa naye n'ebibiina ebirala birina okujja ate ebibiina ebijja nabyo birina abaana bangi kitegeeza nti ogenda kwetaaga okwongerako omuwendo gw'abasomesa abalala be muteekako obukwakkulizo mwabasasudde emisala gyabwe gy'emyezi 7 kale tuyinza okugamba nti si condition naye tubeemuko obuntu bulamu tomanyi ngeri muntu ono gy'abadde atambuzaamu bulamu twabalaga wano nga balya biwata ye musomesa gwonigirirako nti jangu n'entambula eyiyo okitegeera siga okujjako nga mugamba nti bataddewo ka weekly allowance kebagenda okuwa abasomesa obuwakuzi bataddewo nti olaba ne wano urban authorities okukola enteekateeka eno okutambulizaamu abasomesa n'abaana bagaya radius of 5 kilometers gweoba ova kilomita 3 tojja kutambulira mu ntambula eno yaki ya lukale gye bataddewo nti kesisa egenda efune baasi ez'enjawulo ku ruuta entono ezo bagenda kuntegeera batya omanye ebintu ebimu saagala twogerengako mulimu ebitasoboka waliwo ebintu bye twogerako buwogezi wano mu Uganda ne kibeerawo n'ogamba nti bambi gavumenti yaffe yakoze eki kuba bw'ogamba omusomesa nti twagala alina mmotoka yekka abasomesa kakati bakubiddwa kyekimu luli wadde obuzibu nti osanga omusomesa wa chemistry nga almost yasomesa district yonna naye kati bagambye oteekeddwa okubeera nga osomesa essomero limu bwe riti mugawannannyini obuga gavumenti limu lyoteekeddwa okuba nga ne private naani musomero ddamba somesa kale mu ssomero limu osomesa ebibiina byonna by'oyagala part timers omusomesa oteekeddwa okubanga bano ate nina ekibaluwa wali oteekeddwa okubeera full time sula mu ssomero tofulumamu omusomesa afuna ssente meka omwezi simanyi kisinzira ku ssomero kiri asomesa mitwalo alina ssente zasasula omusomesa tugambe nti mitwalo 4 aba gavumenti babasasula kyanjawulo n'aba private basasula kyanjawulo mu Kampala waneno cheapest house esobola okuweesa ku kitiibwa ya ssente meka room emu bweti yinza okuba emitwalo 10 n'egyo abasomesa bazaala abasomesa baba n'abaana be balina okusomesa be balina okuliisa
bebalina okubanga bayimirizaawo amabanja ge tubadde nago mu covid bino byonna njagala bannaffe bano abakulembeze babasomesa babiteekewo nga bategedde bagenda bagabiranga gundi face masks government yazigaba abamu baafuna kakati olaba wamala packaging ya government anti kakati ekitunuuliremu nti eri amasomero agamu gagesobola mu mbeera yonna eno gye bayiseemu nga baba batandise basobola okugaba mask 2 oba 3 nga tebakusaze ku musaala wano mu Uganda kasoboka osobola kiwaayo omusomesa wo bwobongo nedda ssebo bagenda gy'osobola okufuna olwa service gy'oweereza bagenda wabula njagala kusooka okwebaza amasomero Mutebi gayogeddeko agagamba nti bagambye school masks naye nga basitunda 12,000 mwebale kuba fair 12,000 naye tulina amasomero agagenda okutunda masks 15,000 n'okweyongerayo kizibu ky'ekonomi ya Uganda kyekyo ate bane twawula obubbi it is okay mubeera bubbi naye nga yeyo economy bwetyo bwetambula bw'olimala okubba naawe bakubbe agenda agambe ya 15,000 bw'olimala okubba namuwe 15,000 oba tuyagala jangu ate jaga tuleeta ya waka tuleeta ya government tuleeta ya ddwaliro twagala ya ssomero erina ne maaka essomero ne gavumenti ki ekisinga obuzito kakati awo ogenda kitunuliramu kati bawo za gavumenti bajja zikolamu nga bagenda mu ga gavumenti kizokke musobola okwambala gavumenti of Uganda nawa private ajja kugaa nti masiki ezaffe ya mutwalo gavumenti tegivunanyizibwako temanyi twagikoledde yaffe era kugamba nti egulwa ku gate oluyingira bwoti it is part of the requirement for student to access service yaffe munda katulinde government empya mugira mutubba kakati awo tunulidde eriyo nze kino nsaba abasomesa n'abakulembeze b'amasomero ensonga tuzikwate case by case wakili uniquely buli omu abadde alina challenge ezize mu fees abana basigala bakyasaba fees enkadde legislation yiyo naye etuuse nze badde ngamba amasomero n'abasomesa n'abakulembeze b'amasomero abazadde mbawulirize buli omu alina challenge ezize tulina amasomero ge twatuuseeko already abazadde bakubye dda amasimu ne bagamba nti tugenda kusobola bisale bino mukulu wamala omwana omuyala kizibu nnyo okuwuliriza ndi muzadde naye omwana ne bw'aba nga abadde mukozi wa mirimu n'omugamba Jemmy ngambye eyo ze sowaani bw'obanga z'omuwozesa zaalidde ssapa nga ziringa mu ssaawa 5 ez'okumakya talina ke yatadde mu lubuto oba olimba abajja kasuka emikono akasuka ebigere akole buli kimu bufunza batakuwadde matu kakati bananyini masomero nabo ate tubasaasire betugamba okuwuliriza abazadde ayina bills nyingi ezimulindiridde kana akavuyo kayiseemu akasatiro kayiseemu okukakasa nti ateekawo ku bimu ebyamusobozesezza okukkirizibwa okuggulawo ezo sente abadde azijawa abadde akola jukira nti amasomero agamu ettaka kwe gatudde oba ebizimbe mwe gali barentinga okiraba ekyo bills amasannyalaze amazzi n'ebirala byonna yabadde abisasula muli mu lockdown esooka omalize enkunyonnyola ekyo bulungi kati bambi musajja wattu oba mukazi wattu buli lwazibiriza bwati buli lwatambuza bwati omuntu awulira kimu mabanja alina njala ya mabanja alina njala ya sente kati obukambwe essaawa zineno bungi era abamasomero oba oliawo abanatandika okuwulirizaamuko kiyinza okuba after 2 weeks naye kakati akadde kano abaana baffe abamu bagenda kumisinga kikulu baleeteko basasuleko kasasudde kubanga era tekikugasa it is conflicting it is two way bw'otulamu n'olaba nti singa ogamba nti atasasuddeeko kale njagala full pay mwena mujje olina abaana 5 abasobola okuwa full pay bayinza okubeeranga 2 waliwo abazadde nga mwayinamu abaana nga 7 wage bill ne cost yonna gy'obadde okozesa eyalunaku cost of operation yonna gy'okozesa eyo somero lyonna nga bwebadde etambula gy'ogenda okutambuliza ku baana 15 naye bali 2 bokka bali willing okusasula Is it economic business okuggulawo abaana 2 oddukanye essomero ly'abaana 5,000 ng'ogenda ddukanya ku bantu 2 bokka because tosobola kuwuliriza bazadde anti kakati n'ekintu kino wekibeerera ekizibu weewano amasomero waliwo amasomero agakoze ebyekisa ne gakkiriza abaana betwogerako kati ba finalists ne gakkiriza abaana banene okusoma oba oliawo n'okutuula ebigezo nti nja kuleeta ssente nga ngenda kukima results bw'otambula mu offices z'amasomero agawerako abaana naddala ababasuulira results eza senior 4 ne senior 6 bawera nga tebagendangayo bamaze oluusi emyaka 5 emyaka emeka nga mabanja gali awo bwe gatyo gatudde
ago masomero gali awo. Kati waliwo ne kese endala ey'abazadde abatagenda kuzza baana mu masomero. Omusomesa ono oba headmaster bw'aba akalambidde nti mala kusasula tali sure agenda kukomyawo abaana abenkana batya. Anti kisinza ku rapport gy'obadde olina n'abazadde. Ekiriwo kiri nti bw'abanga omuzadde abadde loyo ku ssomero akuwadde abaana basatu alina owesi wano alina abakandidati babiri omuntu anaakubba bagenda maaso n'okusoma omuntu anaakubba obulungi okusinzira kale okunyaga tugende mu mbeera gye tubaddemu enembeera okimanyi nti abantu abakyasinze okunyaga bannaabwe kati katudde ku mbeera ya covid tukozese eyo balandiroodi waliwo ababadde ab'ekisa n'agamba omupangisa we embeera gye tubaddemu gitegeera tujja kugiranga mpola mpola kale bw'oba oleeseeyo ez'omwezi nga ne ku nkadde ompaayoko emitwalo emeka 5 abasinga obungi basenguse kiro abasinga obungi ennyumba bazivaamu n'aleka kateni nga landiroodi abalowooza mwali bakanda kulaba oluggi terweggula nga bo balowooza aba agenze kukola ki kuyiiya so nga yadduka. Kati trust mu bantu eweddemu nti omuntu anaakunyaga abasinga obungi bw'oba ogoberedde be balidde ssente zaabwe ziwerako. Fed ajja n'agamba mpolaayo emitwalo 2 n'ogikwata n'ogimuwa n'agikuddiza. N'akomawo n'agamba mpa 5 n'ogimuwa. Kati bwadda n'akugamba nti kakadde after a long time n'ogamba nti awo no wange musasuzi tadda. Kati abantu baleno tobanenyanze kyendowooza kiri ekintu kimu. Omuzadde, omwana, omusomesa n'abakulu b'amasomero mbadde nsaba buli omu yejjemu endowooza eri egamba nti embeera abadde tagiraba ekyo kiri mu giraasi actually yendowooza yenjogera entuufu nti ekyo kiri mu giraasi tetuli mu giraasi kubanga waliwo abazadde covid bw'abanga abaddewo buli omu akitegedde covid abaddewo tetukyekwasa covid kati tetukyekwasa covid nti covid atukubye naye kati we need to understand each other buli omu ategeere mu scenario eno kirungi nze kulowooza nti gwe oteekwa okutegeera nti sirina kaakati awo ogenda kukola otya mu kino nkugambye essomero ly'abaana 5 bona bana babanga bazze oba 7 ligenda kubeeramu abaana ba candidate classes bali 10 bakugambye nti tugeze kale bisatu senior 4 ne senior 6 oba bisatu oba bibiri bagambye ntuuza not more than 70 in each class 2 meters abaana tususa 7 mu kibiina weetaaga human resource empya okwongerako weetaaga abasawo weetaaga baki abagenda ogenda maaso zimba ebikomera teeka kasikaali under the new soaps ezabaweereddwa kakati abazadde akugambye ngumiikirizaako nsooke nkwe 50% then ompeemu other 2 weeks oba ompeeyo omwezi nyongere noonye kuweeyo mpa bank slip nga 3 oba mpa 2 nja kuba nga nkwata mpola mpola sirowooza nti eriyo omuzadde atayinza kwagala mwana we amalirize ebibuuzo ebyakamalirizo mukadde kano oyo nzikiriziganya naawe bw'aba ataddeyo 50%. Yes naye kyeŋŋamba ge masomero gonna agagamba nti twagala full 100% bank slip pay bali akadde kano ngabagala 100% omwana kudde wanu sawa zino jegali amasomero likyali mu community galimero twagala 100% oba nze mbadde ngamba wuli abazadde akuba essimu n'agamba mbadde njagala nnyo essomero naye sigenda kusobola sina candidate as of now nabga sigenda kusobola mbadde njagala nnyo naye embeera ennemeredde omusomesa na headmaster n'agamba jangu twogere kyogera nti each case should be handled uniquely buli omu alina challenges ze zaafunye eriyo abatakubiddwa covid embeera nga bwe yatandika okuva mu march n'okutuuka olwaleero afuna 100% ngabo wadde bafuna akasente yes aba government bafuna bulungi abasomesa badde bafuna omusaala gwabwe aba government teri akubiddwa era badde nga akeberayo payslip ng'agifuna bulungi ne bamugamba kayingiddeyo kati otayinza kuba ate y'omu n'abageta abakubiddwa ennyo oba batafuna wadde akawunga teyafuna wadde mask ya government naye nga atalina candidate abadde kubanga waliwo ebintu etusobola compromisinga ebintu nga education ebintu ebyobujjanjabi osobola okumpetinga n'omugagga yenna mu mbeera yonna eno service tutunulire service naye nga ate omusomesa oba omukulu w'essomero ateekeddwa okutunuulira class z'abantu bonna eri amasomero nga bamanyi nti omwana bw'ayingira wa minisita omwana wa mukungu gundi naye kati abo oteekeddwa okutunula n'omwana abalala abali wansi class tukirize tuganye nti abantu baneeno bannannyini masomero agenda okugatandikawo ng'amaze okutagetinga abantu bayagala kati essomero erisasuza abaana obukadde 2 nga school fees buli ttaamu
tosuubira muntu ono kugamba nti jangu ng'osasulira mu biwayi kubanga obukadde bubiri buno bwetugamba amanyi nti abaana bali be basobola okukola ki ekyewuunyisa nti amasomero ag'ewaffe busitema amasomero ag'ewaffe ga St James Bina Primary School ago omwana gy'asasula emitwalo 9 buli ttaamu naye emitwalo 9 gino maama bank slip yeewuba mu ofiisi bazimuwa emirundi ng'ena okuzimalayo kakati eryo essomero bambi tasobola kuvayo n'agamba nti pay 100%. Ekyo tekisoboka era gano agamaze actually ge amasomero gano gatusasula bukadde bubiri tusasula meka ge gamaze okutuukiriza buli kimu kubanga bo bamanyi bannaffe abalina ssente abakolamu ye abafa ku kintu ekyo omwana wange ali mu mbeera ki bw'ajja ku ssomero n'asanga omwana ng'agezegezeemu class teacher abuukayo n'amazika awo agawerako ebitali eno ewaffe bambi nfukamira ne ngamba webale kunkumira kajjemi kange mukama katonda akuwa omukisa ka handshake akakalu akazibu so kakati banene ababituukiriza bamanyi nti abazadde bagenda ku returninga naki n'ensimbi nowanda abasinga obungi bandi bange ebintu bineno babyewoze kati abantu banene abagwa mu category eno ne ba service providers babeeguya bagamba nti nze kan supply nge bajja kuleeta kubanga there is hope tosobola gamba nti minister mulamba ayinza okulemererwa okusomesa omwana omubaka wa parliament ti omwana tasomye ekyo tekisoboka n'emirimu emirala gye batunuulira ne baweeyinga so kakati amasomero agamu agagambye agagobye n'abasomesa abatalina mmotoka za bwannannyini siga first class schools agaliri waggulu getwogerako era nago gabeera galyawo naye nga gamanyi nti fe abagasembya ye feda amanyi nti afuna omusaala gwa mitwalo ago 3 naddira omwana we amutwale naye yenyige wamala afuna obukadde bumeka bwe butyo so kakati ffe twonoona amasomero gano tetunnaba kumanya ffe nga bannayuganda wawe tukwata okimanyi nti abantu abamu ateeka omwana mu ssomero lya bukadde 2.5 naye nga ennyumba waasula agipangisa mitwalo 18 kyekugambye nti eri ebintu kati time tumanye wawe tugwa health care ntosobola okugenda mu ddwaliro lyonna as long as ailment eyo ekwetagisa kubeera mu ddwaliro eryo nti musonda kyonna kyemusobola okutaasa mu bulamu nebaza bazadde bange nti twasobola okubeera mu mbeera eyo nti twasoma n'abaana b'abakungu mu mbeera eyo ey'okugamba maama genda n'oyogera maama weebale nnyo munnange embeera eno gy'otambulizaamu nga weebaza opapa abakyala tuba n'ebizibu bingi maama yakola kyonna kyasobola mu mbeera yonna twasoma n'ab'abakungu naye nga mu mbeera eyo yes anyhow tugende ku kirala embeera y'okusoma tugambye nti amasomero gaddamu leero mu butongole abaana bagenda kutandika batya tunudde obuliwo obwo obukwakuliza obuteekeddwa ku masomero obuliwo bugenda kuyitibwa mbutya naye ng'ate abaana bateekeddwa okusoma under the new normal naye kaakati gavumenti yaffe amasomero gaayo abaana baffe mwe basomera ag'obwannannyini tugalabye gaguddewo kaakati ate go aga gavumenti gayimiridde gatya jjukira nti gavumenti yandibadde weeviirayo okugamba nti abaana bwe babeera babalemeredde mu masomero g'obwannannyini mugaleete mugaffe nze ng'omuntu nze ng'ow'ebusitema nsuubira okuba nga gavumenti yandibadde yo yateekateeka dde amasomero gaayo actually nga n'aga private gayita mu ga gavumenti ne gagamba ayayayaya kino kye tulina okukola ne balyoka bakola ki ne balyoka bakikola naye gavumenti bw'ebanga yo terina kye yaakoze ku nsonga ya SOPs naye nga amasomero g'obwannannyini agamu kala agatuukirizaako 30% ng'oba oliawo gakyagaaniddwa okugulawo kuba kyemmanyi nti n'aga gavumenti abaana bo bagenda kuteeka mu uniform bagende ku ssomero tebibakwatako oba batuukiriza oba nedda basajja batu bakazi batu batuula wansi wa muti bawandiika ku ttaka ekyokulya kyakuwammanta waliwo amasomero agamu ge twalaba nga eziringa ezibadde dormitory z'abaana kakati nga zikozesebwa nga store mwe batereka emmere gye bamaze okuharvestinga baheadmaster bayiiyaawo ndowooza bu project awo bwamangu bukole so bo tekigenda kubagaana kwambala kugenda ku masomero gaabwe naye honestly speaking ejja kuba challenge y'amaanyi bujja kuba buswavu na kwekangabiriza kugamba ganene agagundi nti gwe ggalawo naye ng'ate ekyomunju kiganye obulokozi butandikira mu maka bulyoka bukulukuta so kaakati gavumenti
ensonga eyo tugirowoozeeko ku mulundi guno gwokka. Omanyi kiruma nnyo omwana n'amala emyaka 7 n'atuuka ku mbeera eno ey'akamalirizo n'atasobola kutola bibuuzo bye by'akamalirizo oba emyaka 3 n'agenda ku gwokuna guno n'omulemesa. Kubanga jjukira waliwo ne be baawambira ebigezo nga baddamu. Ajja sigala nga obulamu bwe bwonna buli haunted. Agamba oyo yannemesa okubanga ntuula ebigezo byange. Maama yakola kyasobola, taata yakola kyasobola, yamwegayirira ne yeeziribanga n'agaana okutuddiramu. Naye tugamba nti abazadde togwa ddalu, teweesula mu mmotoka lwa mbeera eno. Omwana osobola okumuteeka eriri okumpimpi awo. Bw'abanga abadde muri liri awaggulu nnyo tosobola kubanga omuzzayo mukadde kano, muteeke muri liri okumpimpi awo. Waliwo abamu oluusi oyogera n'abasomesa, waliyo amasomero ge bagatta gye bayita maaja. Nti waliwo babadde balina ssente eno ne ssente eno ne ssente eri naye nga gali almost mu vicinity y'emu nga basobola okumaajinga. Erimu liyinza okuba nga libeera likola performance yalyo nga teri nnungi nnyo ne bamaajinga wamu. Kati branches ez'enjawulo ng'abazadde babadde balina abaana ne bagenda basindikayo. Kati mukadde kano nga branch ezimu zonna tesobola kutambulira wamu. Naye nga omuzadde agamba nti badde njagala branch eri nsigale nga gye kyantwala omwana wange okuba nga afuna service ey'education. Katuga nti abazadde mental rigidity eyo omuntu okulabika nti gwesibe tegusobola kutaggulukukamu ebikwate gutaggulukuke. Embeera erimu kati forces nyingi nnyo ezisindika kati economy ekubiddwa nayo kenyini enyingiza yakendera almost by over 3/4 oba by half. Nti wagattagattanga omusaala mulundi gumu luli n'osasulira abaana bonna omulundi gumu ne bavaawo. Kati ofuna half pay tasobola kusasulira wadde omu. Olina abakandidate 3 naye bonna weetaaga okulabika nti obakubisaamu. Kakati awo munnange amala gakendeere. Anti oluusi tugamba nti sente ziba ntono oba tezibaawo nga tofunye byazikozesa. Naga tezibula mukwate. Kyova olaba tu stretchinga ne we tutasobola kutuuka. Omanya nti kati kansenguke nve mu nnyumba ey'emitwalo 10 ngende mu nnyumba ey'emitwalo 25 awo obwongo bujja kuzuukuka nja kutakula omutwe nsobole okuba nga nfuna ssente. Tulina endowooza eyo. Kati oli ayinza okusigala ng'agamba nti nja kuyiiya nja kutetenkanya ekitali kibi naye ate wakati mu kulemera kunja kuyiiya nja kutetenkanya. Jjukira nti omwana ono oba omutwala mu ssomero eppya ebyetaago by'ogenda okugula ensimbi mpitirivu. Bw'oba omuzzayo mu ssomero ekkadde sente za ttaamu eri ne sente za ttaamu eno zeetaagisa ate ne ziri eri ezinaasembayo. Kitegeeza ki? Nti era sente zisigala zipayiringa. Kati gwe mu kifo ky'okusigala ng'olemerako nja kuyiiya nja kukola ntya nja kutetenkanya otuuke wali eri towards the end ng'omwana kuba kakati abasinga bagenda kutandikira registration abaali tebanaba kukiggusa bagenda kukitandika bakikoleko. So ekintu ekyo kirowoozeeko muteeke ku ssomero ly'osobola. Yes, Robert Mutebi ali Mengo katulengere ate Mengo bo batandise batya olunaku olwaleero. Mengo is purely day school. Yes, Mengo our school. Genda maaso Robert Mutebi tuwulire embeera ey'Emmengo yo eri etya awulange ndi parent Mengo Senior Secondary School. Yes, ni parent. Yes, neyaziza nnyo neyaziga okuleka nti mbaddidde wakyuse ebintu bikyukidde ddala nnyo bye twali tumanyidde mu masomero ate byakyuse nnyo era bebi mugambe waka nti wanakomawo Emmengo agenda kusanga ebintu byanjawulo nnyo nyene ddala. Lwaki njogera bwe ntyo? Wano wenyimiridde bamakinzeewo ebigere kati nga wano boolaba bataddewo wano akati babikoze for purposes of social distance ne bateekawo na wano nti omuntu ne bwoba oyingira olina okukuuma social distance ng'oli ate ne banno oba student oba musomesa oba muntu yenna ayingira ate mulina kweriraana. Kati nga bwogenda maaso n'okulaba wano bapimye meters zino z'olaba oba meters ziringa 2 kati eyo ye social distance gye batadde wano na wano ne bapimira ddala meters kumpi nga 4 olwo lutalumu n'olutu olulala ne bateekawo wano. Kati go wenna ayingira wano ng'oyingira Mengo Secondary School distance erina kubanga bw'ogiraba bwenjikulaze. So bitandikira ddala eri nga oyingira ova ku luguudo paka wano. Tebakomye okwo kwokka ku bino byokka bw'otunuulira term 2 2020 S6 kati allocation yaki eya classrooms bweti bweri allocation yaabwe ajukira amasomero gano gatuuza abaana bangi
bagatuuza abaana bangi. Kakati eno ye allocation eya classrooms. Oyinza okwesanga nga bulu yokka eno nga bw'ogiraba bulu ebadde etuuza abaana bangi, naye olaba nti kakati aba bagitemyemu endooza nebbi nga bwogenda maaso n'okulaba olaba central nebbi okiraba abamu bajja kutuula mu DH eno edining kakati ndowooza olaba allocation east ebadde n'abaana kati 35 ne 33 ababeera 68 kakati 68 abadde batuula mu kirasi emu babatemyemu 35 bajja kubanga batuula waabwe ate ne 33 nga batuula waabwe kati olaba north nabo babatemyemu kuba north kati yo giraba ate nene nnyo kakati batemyemu ne batemamu B ne B kitegeeza nti 22 bajja kuba batuula bokka 28 batuula bokka 27 ne 26 abo naba class emu ebadde north bagenda kubanga nabo batuula mu classes ebadde class emu bagenda kubanga bakozesa class emu 2 3 4 ebadde class emu kati ndowooza okiraba bwe bakitemyemu okulabika nti bafuna social distance mu class si ekyo kyokka ebirala bye tulina okubalaga ebikoleddwa wano bw'otunula munda wano ku ssomero ng'oyingira bagamba before entering please observe the SOPs akakapande okalaba please observe the SOPs okalaba era bataddewo n'obupande obulala wash your hands n'ebirala nga bwogenda maaso n'okulaba gwe ali kati ku so TV butereevu ebyo bye bimu ku biteereddwawo ati tebakomye okwo bataddewo ndowooza eno simanyi oba afande oba eno temperature gani oba epima speed ya motoka simanyi sigitegedde abali wano balina okumbuulira ndabawo akuuma kalinga oba kapima ki oba kalaba ki ako. That's a temperature gun. Yeah, it's a temperature gun. Temperature gun yeri eno temperature measurement. Isikwegamba ndowooza olaba engeri gye omuntu gye yeetegeseemu waliwo nakali akalala oba kakola kyako sanitizer automatic dispenser ya sanitizer nayo ndowooza ogiraba nayo eteereddwa awo ate wali simanyi oba banzigaliddeyo naye kanzi kubanga tulaga Mengo bwe yeetegese. But we are live on Soul TV right now. We want to see, to show people how prepared Mengo Secondary School is. Wali ndowooza olaba butya bwe bategese bulungi nnyo. Organized. I don't see why you don't want us to show the public how organized you are. But you're organized. Olaba bataddewo amazzi, bataddewo ebifo abaana we banaabira nti bw'otuuka wano anoogenda maaso kano ne kakebera measuring temperature omwami oli naye n'akukebera okateeka mu face kankebedde ndoza kankebedde kati wano ate waliwo bangambye automatic I don't touch sanitize noza mubiraba wali bagamba not see wash your hands before entering awo nawo waliwo ate goberera SOPs nga bw'oziraba kakati ekirala ekiri wano ku Mengo Secondary School akwe kuba nti bw'oba omuyizi ng'ayingidde wano agenda butereevu wano jjukira sanitize nze akoze buli kimu ate oba weeyongerayo wano n'onaaba kati okunaaba ostepinga wano amazzi geego gogenda maaso n'okulaba nogenda maaso n'okunaaba so organized bali organized nnyo nnyini ddala kati bino bikozesa masannyalaze ndowooza obiraba teekawo buteesi nekikufiiringa nekigenda maaso n'okukola ki nekireeta amazzi kifiiringa bufiirinzi ndowooza embeera bw'eri mu masomero wano ate nawo wanjawulo ku getulabye nti Mengo yo etaddemu sijja buyita bubadde naye etaddemu ebirungo bingi nnyo nnyini ddala nti oyita mu mitendera mingi nnyo okulabika nti oyambuka waggulu mu kiraasi oba mu ofiisi oba yonna gy'oba olaze kino kyonna ekifo okiraba bakitaddemu
ebifo abantu bagenda maaso n'okulabika nti banaabira amazzi gali buli wamu. Kyetwagadde okulagako butya ate amasomero bwe geetegese eno Mengo Secondary School Lubiri SS tuvuddeyo oba olyawo tujja kuddayo gye bujjako katono naye ekyayo bwe kityo bwe kiri naye Mengo bweti bweri. Omulabi waffe owa Sort TV katweyongereyo atukulage butya amasomero amalala ate go geetegese gatya. Omuzindaalo abali mu studio ngobaddiza. N'entandika okuggulawo amasomero mu butongole okuzzemu olunaku olwaleero. Dakika emu bbiri tulabike nga tuwumbawumba programu y'olwaleero. Weewaawo olunaku olwaleero abaana baffe nga baddayo ku masomero twegayirira omutonzi asobole okuba nga abakuuma ate abayise mu kusoomozebwa kwonna oba olyawo okunaabalukawo kuba emyezi 7 ng'omwana tatuulako mu kibiina eryo ebbanga libadde ddene. So katwegayirire Mukama Katonda abawa amagezi okumanya awamu n'obukuumi. Njagala kusaba bataata abaami abasajja abavubuka tikakati abaana baffe bazzeemu okusoma kimala kye mubatawaanyizaako nga bali mu muggalo. Kakati tusuubira abaana bano okubanga mugenda kubawa omwaganya basobole okubanga basoma ensonga z'okubakabawaza ku mulundi guno gwokka mutusaasire busaasizi kubanga akasente k'omuzadde kava wala okukateeka mu mwana ow'obuwala. Mpozi ekisembayo njagala kusaba ebiwayi byonna ba studenti abasomesa abazadde ba headmaster ne ba directors abo bakuba nannyini masomero and finally government nsaba wabeewo okutegeeragana kuba tugenda kuleka nga tufundikirira wano tujja kusuka olunaku olwayo tugamba nti abazadde ate n'abasomesa mukwatagane bulungi amasomero gaggule bulungi. Twagala kutangira ekirwadde kya COVID-19 naye tewali nteekateeka. Gavumenti yagamba singa spikes neeyongera n'endowooza abasomesa n'amasomero gakuza enteekateeka ennungi. Tubagaliza akaseera akalungi tugamba abagenda okwewandiisa mukuume eddembe akalute kabaawula tubeetaaga muli balamu ate tubeetaaga wali omwaka ogujja abaana abawangudde muwangule. Tugamba nti may the best candidates win akalulu keekube katandika olukatandise mu butongole. Tubagaliza akaseera akalungi tujja kudingana olunaku olw'enkya musibe bulungi mweraba.